twetaaga okuteekawo amakolero, twetaaga okuyonja obutale, twetaaga okuweereza abantu baffe mu buli kimu nga biri ku mutindo. N'abantu baffe mbakubiriza tukolere wamu n'obukulembeze okulaba nti ekibuga kitwesiimisa. Buli aze mu kibuga abeerenga eitha alina kyatundayo oba alina kyakolayo addeyo n'akasente. So njagala kubasaba nti Pulezidenti Museveni nga w'atuwadde omukisa n'atuwa ekibuga kino eky'embaale, tukwasize wamu tukirabirire. Ekibuga kyaffe kirina okuba ekinyirivu, kiddewo nga bwe kyali mu kusooka, kifune kizzeewo title yaakyo nti ky'ekibuga ekisinga obunyirivu mu ggwanga lino, mu East Africa ne mu Central Africa. Tugenze mu site ekibuga kyaffe kirina okubeera ekyenjawulo, ekiyonjo. Minisita amugambye atuwe ssente tugule emmotoka ezijjawo ebisaasiro, tufune mashini z'enguudo, tukole enguudo ennungi, engazi tuzirongoose, tulabe nti ekibuga kibeera kiyonjo. Saagala ekibuga ekigenda okubeerawo ekitundu amenvu buli wantu wonna. Saagala ekibuga ekijjudde obukyafu. Twagala ekibuga ekiyitibwa site nga bwe mulaba site nga bwe ziri nga Kampala ne site endala ezaweebwa. And hand over the instruments of power to the city mayor and the entire city council of Mbale.